nze waswa Emmanuel mujebaleko jimu kuwasaganya mugamba ki kansubire obulamu bulungi. Katugendeke omukulu mutabani w'omugagga a family esinga obugagga mu East Africa oba mu Uganda kale ne mu East Africa omukulu ono nga ye mukulu Rajiv Rupaleria oba Sudhir Rupaleria. Mutabani w'omugagga ono munnange nga bulijjo ebadde nga rutini ye ng'akeera ku makya wali awabe makaga bekkolo gye basula gye baazimba makaga obumbi omukaaga abadde ng'akeera ku pulogulaamu ye ng'alina okukeera ku makya n'embwa ze n'atambulako nazo mu kkubo n'agenda ajogingemu. Amakya g'olwaliro embeera yamukeredde bubi oluvannyuma lwa Rajiv okukeera mu kkubo agenda atambuza embwa ze nga bulijjo bwe rutini ye munnange agenda okutuuka mu kkubo nga waliwo vaani ya poliisi ejemuvaako emabega. Vaani no kigambibwa okusaba kutambibwa walabiddwako nga yabadde eri ku pulogulaamu mbu ey'okumutta oba okumuyoola babeeko obulabe bamutuusa. Munnange mbu omukulu ono we yategere nti vaani ejemugoberera ne yeetegula mangu n'ayanguwa n'asobola okuba ng'agisimattuka ogenda okumaliriza ng'abadde bamutaddeko olukongoolo balumizza embwa ze. Embwa ye yafu yalugwiridde embeera lugezi okulengera embwa ng'ebimwama babikoonye oba okitegeera naye ng'omukulu ono yasimattuse okutomerwa ku makya oba okuwambibwa oba okuttibwa kye bayita assassination. Famire ya bano balina obuzibu era ng'amaaso galina bwe gasonze we sandiyagadde njogere because sometimes mawulire oba olina okunyonyonya ebintu ebiri very clear naye ng'okusinziira ku bano balina olutalo ne Bank of Uganda oba okitegeera balina olutalo ne Bank of Uganda balina omusango gwe baakamala okuwangula bano baawabira Bank of Uganda bawaaba mu kkooti omusango baagiwabira Bank of Uganda omusango okubeera nti yaggalawo banks eziri mu musanvu ng'eziggaddewo mu ngeri ya mankwetu okubeera ku Greenland Bank kati Sudhir n'agamba nti neyange mugiugaddewo Greenland Bank temujja kugenda neyange temujja kuwulita nayo nja kutobanda mpaka lyonkola ki lwenaabawangula ogenda okumaliza nga omukulu abawangudde omusango era nga balina omulirira era nga there are so many officials mu bank awo abalina okubanga bagenda lugwamu because of Sudhir Rupaleria okuloopa omusango kati so ayo just mbaddeko just ka tip ku bigenda maaso ezimu ku ntalo ze balina nesikyasaatinze nti ebyavuddeko ebyo nedda tetumanyi kuba poliisi ekyanoonyereza era omusango guliba kukira road police station okusooka nga bekenneenya ani yabadde agala okumiza mutabani w'omugagga omusu omukulu amanyikiddwa nga Rajiv Rupaleria era nga alabika ye musika we n'ensonga yazikwasaganyiza business kubanga taata akuliridde oba okitegeera nze no mwagala nnyo mwagalako ebintu bibiri kubanga difaana emmotoka z'empaka ate oyo omusajja yalina emmotoka ezikuba ebbeeyi emmotoka z'empaka mu Uganda wano bagiyita WVB Polo yagireeta kati fanyumira omuzannyo ogwo of course atogera abafaani oba okitegeera so mbadde mutukoze bubi nnyo bambi yadde baagala okutta omugagga ono so kyekyo kale gavumenti ejja kuba etandikirawo noonyereze eyongere okubanga ezula exactly what went wrong lwaki omwana omugagga badde bagala musinsimula ku makya embeera eno mwe yabadde agenda ofiira yembeera eyafiiramu omukulu Kasiwukira oba mutegeera Kasiwukira omugenzi yafa yakeera ku makya ku jogging ngono bwe yakedde ku street omwana amusabula eggaali ogenda okumaliza Kasiwukira takoze eki taze engulu yamukuba eggaali ku makya ogenda okumaliza Kasiwukira mwana twafudde oba okitegeera so bwekito bwe kiri ekyoyo naye nga byasimattuse ndoza wabukumi bagenda bwongera kuba munnange bwe kibanga omwana famire esinga okuba engagga abantu basobola okugiyimirira mukyegeza nabagiyimiriddemu si ki si batono byo bye bigudde ewa Sudhir Rupaleria fresh kid atakiguddeko kale.